the Moon and Earth channel, and welcome to 20 Minutes. It's me, myself, MC Ronnie. And Jonathan Frederick Chisitu. Tubaniriza mu mena abafanzi baffe era pozi namwe abatugoberera mukutu okuba nti mulaba ebyo embozi zaffe ze tuba tubanyumizaako ezimu ziri fun ezimu zikwasa ennaku naye we have to tell it as it is munatusonyiwa ekikozesezza naye tulina okwogera nti mwenna ampozi abo batamanyi South Africa oba batajjangako South Africa bamanye what to expect bwe baba nga bazze e South Africa. Pozi nammwe mwebala kuba nti no aba followinga pozi abalaba gundi mwebale comments zaffe nga zoyina ku Facebook tulinako ku Facebook ono ninawo Rose Kugonza ye bambi yagambye nti mukomweyo ku screen mubadde mutumisinga nimbategeera Marvin the Center n'agamba kale nyumirwa nnyo program yammwe Mutebi Pastor Mutebi Steven yabuuziza nti bannaye Big Drum Production ate yaddawa Pastor Mutebi Big Drum Production tefanga bwobanga okyalaba Jonathan Frederick Chisitu tumanye Big Drum ekyaliwo yes mpozi ataawo kuwa YouTube bagamba batya tulina omukyala Brenda Kanakulya ye agamba Jonathan you have inspired me too era nagamba ndawula Bob what you did is very impressive. Yes bannange twebaza nnyo kubanga mutuninga ne muwuliriza bye tugamba ati ntulaba so please do subscribe to our channel and you keep getting more and more programs. Ate era mpozi mbaga muyina kye mwagala tuwogereko ku mutwe mwagala tuwogereko era nagwo mutulekere gunze ezo mu comments kike mwagala tuwogere what more do you want us to talk about. Twagala nnyo kubanga tukwata ku nsonga ezizimba abantu dani kubanga tubeera mu tukayana bukaya nyinyi tuvaawo nga temwina kye mugamiddwamu olw'okubanga tukuba okubikerere ng'aba Manchester ne Arsenal nze ni musajja wa Manchester zedu Arsenal nate ne Chelsea mpitayo tujja kuvaawo nga twogere tumanye tumaze ebiseera twogera naye ng'ate tekina kyekizimbye anyway kunyumirwa kuba lwali naye at the end of the day tolina nnyo kyamaanyi kyoba ofunyemu pozi era mbaddeko ne mugalajawo Pretoria West mubajje mwami Lwanga mwebale nnyo omulimu gwemukola pozi ne Ibra eyita mwana wa Muguuda mwebale kuba nti no mulaba channel yaffe era mwebale kuba nti no Yes. Magda J ne Murangira wali ku Kona Pretorius and Paul Kruger. Magda J nafuna message nti ka program ka kunyumira nagamba tukajja kunyumira wali otangana naye yawe bali kuweza ka comment hapo. Omutwe gwa leero tugenda okwogerako nti omanyi waliwo enjogera egamba mu Luzungu bagamba when you go to Rome do as Romans do. Mu Luganda bagamba batya? Bwogende Bulumi bulyambwa bwogende bulyambwa naawe ng'olyambwa naye ebiseera ebimu nkiwakanya ebiseera ebimu nzikiriziganya nakyo naye nga tugenda okubanga twogera tujja kulaba kiki ekisinga okukkiriza olyembwa oba okugana okulyembwa. Omanyi nga sinatambula nga nkyali Uganda awo omukwano gwange yagenda mu America yangamba ti ekyemisana alya hot dog nga hot dog embwa eyo kya kata wananze n'okulyembwa nangamba nti bwogende bulyambwa olyambwa nze mpozi nategeera mbwa ddala eri mabuja yaffe nategeeramu. So twagala tutwebuuza nti ddala bwe tuva ewaka bwe tuva Uganda ne tujja South Africa wano tukyuka oba tusigala kyekimu. Waliwo ensonga nnyingi nnyo nga zetugenda okulambulwa lwaleero lwaki abantu bakyuka oba lwaki abantu basalawo okusigala nga bwe baali naye ng'ebiseera ebisinga kizibu nnyo okusigala nga bwe wali. Omanyi mwami Jonathan nti waliwo ebintu bingi mpozi bwe tuba twakajja ntugezaako okuba nti twekuumira mu mbeera ebyo bye tuzze nayo okuva e Uganda oba enneeyisa gye tubadde tweyisaamu nga tuli Uganda naye weesanga nti nno community gy'obozzeemu
ekuforcinga in a way sometimes okikola lwa butaya nga toyagala naye olwokuba nti nno you have to fit in the society nti weesanga nti nno okikoze kakiringa mu bakwasi b'amateeka bw'oba mbega bakusindisa okubega abanywi b'enjaga abatunzi b'enjaga butereevu olina okukola tebakola osobola okufuna kakati abantu bangi nnyo wano njogera ku bali South Africa bangi bakyuse abaali abasomi tebakyasoma abaali abasaala nga yejjuma swala temuyitako kati bamujjukiza bujjukiza okitegeera naye kiki olw'embeera n'emirimu gy'akola olumu kimulemesa okuba nti afuna na budde busobola kugenda kukola ki kati ntandikidde kubasaba oba kubasaala nga tonnagenda namaaso nyinza okuwa example yange nze Uganda ekkanisa yange actually ya Namirembe Cathedral Protestant kakati era nga buli sabbiiti ngenda ne muzeeyi ne tusaba sabbiiti ku Sande kakati nga kitegeeza nakulamu jjajja wange yali reverend era okuva dda mu buto nga okusaba kyo kya kimu mu musaayi tojja kulya mmere nga tusabye ezukuka osabe ogenda okwebaka saba olujjajja ku Sande nga era ebiseera ebimu nabolekerako jjajja wange ng'asota akagaali ng'agenda oluse busaabaga oba agenze kasokoso ng'agenda kukola ki agenda kubuulira njiri yali reverend kakati nga babeera ne exchange program eyo so nga nze ngenda n'omugugu gwe ye n'asota akagaali kuba sometimes omanyi nga waliyo ebisolo enkuba yatonye ayinza okugwengweza nezikola ki nezidduka kati nga nze ajja mpola mpola nga ngoberera ku kigere kati bwenzijja Kampala of course naye nsula wakaiwa village awo era nga kyakitendiwala kitegeera era nga nogenda okusaba naye njagala okukubuulira ate bwe najja South Africa ebintu byakyukamu kubanga wano first of all ekyaki gye ngendamu eka sikiraba kyakubira amakyaki agaliwo bwe ngagendamu I don't feel comfortable mpuliranga this is not my kind of church gyolina okubeeramu eri gyoyagalira omanyi okukooloobya naye wali baleeta ennyimba nezibayimba I don't feel spirit vibe. Yeah, I just say vibe. I don't feel that spiritual connection. So at the end of the day, ndinganze no sanganti. Kusalikako akitegedde kyasaba era kakati esaala esigala mu nnyumba yange ofuuse mukafiri si mukafiri ziri mukafiri kubanga mbeere waka nfukabira nensaba ensimbi gyenfunye nenjebaliza bwenkire nkyanga nkyassa nembaza Mukama kati ebintu ebyo okusaba sigwe wekka nange butuufu olumu ndwawo ogenda kusaba ogenda mu kyati okusaba ninga esaala zonge wakampola nzisoma era nzisaba nesapule mwezi gwa sapule tegumpitako ng'omukatoliki esapule nsabayo ekikolwa eki naye nga ntuukiriza nti nkoze eki esapule ngisomyeko gwo tegumpitako ate nsoma ekikolwa ekyekimpi kyebundi esatu Bikira Maria ezo satu ekisooka ekyo awo enkoma naye mba ntuukiriza omukolo nti sapule nkoze eki ngisomye naye kati ate waliwo ebintu bingi nnyo wane bitukyusa emmere gye tulya wesanga nti nno waliwo abantu bava e Uganda nti ye akawunga muziro naye ate notoma nti gyozze akawunga ly'ettooke lyaki lyayo notandika okwesiba ku omuceere nno nagwo teguliika mande ku mande naye simanyi tigunyiwa wabula ate nze mpomera omuceere era ne maama wange amanyi nina sisita wange ali Bungereza alabika kati yeeraba yeetegemanyi ne sisita wange ali e Uganda naye bamanyi nti nze mpomera omuceere because nsobola okulya okuva ku mani bakumane ne kaboyi wange ntasobola muceere ate ndi akawunga wabula kyenali simanyi nga tuli ku egundi y'emmere nti omugaati ate emmere nnyo wano kikulu nnyo omugaati ogw'omunnyo
omugaati ogwo Uganda tegulabika ate ogusanze teguliikako munaku nakunoonyerako supermarket ez'ebbeeyi zokka musobola okusanga omugaati obati ogw'omunnyo maduuka gaffe gano aga bulijjo tugenda kugula sukaali gula amata tosobola kusangamu mugaati gwa munnyo wogusanze guba gwa bbeeyi ate supermarket ez'ebbeeyi kakati eyo nti nayo mbeera nti nakomawo Uganda yes amatooke nagalya kuba nali ngasulwa nnyo akawunga n'enkalya kubeera nkamanyidde naye time yatuuka nga mpulira njagala omugaati ogw'omunnyo lwaki nti wano wembeera omugaati gwafuuka ttooke kakati just over 15 years tonenya after 15 years nga mmanyidde okulya omugaati gw'omunnyo time etuuka nengumiisinga ng'era nina okutandika okugunoonya. It wasn't easy for me to find it in Uganda naye namala nenguzuula naye ngala nga gwe bbeeyi yagwo gwesukkirizeko naye lwaki nti embeera ekukyusa n'otandika okukola ebintu byewali tokola Uganda n'otandika okulya ebintu byewali tolya Uganda naye olwokuba nti gy'olaze bye balya then for you to fit in n'okusobola okusurvivinga nti weesanga naawe otandise okukola ki okubirya. Waliwo cowboy gwange nabeeranga naye sijja kumwogera linnya nti twatuuka wano nti embeera gye twali tulimu okusobola okufuna empapula ng'alina okuwasa mu kuwasa obwangu infacti oyo gwe najja naye tuyingira South Africa oli yagamba nti agala kumuyita ssebo omuleko oyo ye yalemererwa n'addayo lwa kigambo ssebo teyafuna nkimuyita naga embeera eyekikula bwekiti ye tajja gibeeramu n'alinnya n'addayo. Omukyala gwe yawaza bambi mukyala mulungi muntu mulamu alina empisa lwakuba nti ekyakimwawula ku ffe nti ye yali muwaawo era ye bwe twaleeta enkoko nga tumaze ogisala tugimulekera awo agenda kukola ki kufumba kati netwetoloolamu ng'era abantu abakeetongola tuga tugere tusike ku bicupa ebinene ebya mineral water byeŋŋamba kaakati tugenda okudda ng'enjala etuwa bulungi nnyo. Kati nze natuukira mu kiyungu okubuuza nti emmere eryawo mwesenere kuba ebintu byawano teri tosuubira nomukyala ajja kujja akujjulira emmere akusenere akuteere ku mmeeza ebyo byo twabivaako kati twabimanyira oyitawo buyisi mu kiyungu omusajja tafumba ebyo bikoma Uganda wano tufumba emmere enjala bwekuluma olina okugenda newokola ki neweesenene emmere eyo yembeera bintu byetugenze nga bitukyusa nti whereby nti ekiyungu kati bw'obeera eno olina okugenda mu kiyungu enjala weekuluma olina okwesenera emmere bwebaawo eba teriiwo weekole ki fumba tebiriiko nomukazi alina okufumba omusajja alina kutuula butuuzi walya wano ekiyungu kiri open buli omu waddembe okugendayo okufumba. Kakati nkujjira ku story eri nti tujja enjala etuluma munnanga ngambye kusooka olyenze kamale okulaba madaamu ono nze ngenze mu kiyungu kubikula nti emmere akawunga kaffe nga siranze bulungi ntadde ku suwaani kati mbikula wali kanyama ate abasaze omunyonyi nkyalimu amaddu g'akanyama kali akeyo ng'enkoko n'omutwe gwe guli n'obugenda buli wali nabikka bubisi naye oba nti minowota gwenyweddemu yanjangalaniza ndabye bubi nenziramu nembikula ng'era kwe buli bugize buti nenzikuta osaawe nakuta bukusi agamba kimusebenzi kyotadde mukireka naye ng'akansooke nninde munna eyatuleetedde omugole mugabo wanze ng'egyensenye emmere wesensi enva nekyekawoze ne TV saagala mubuulira kikikola ki agende yeerabireko naye ngenda okumuwulira naye nga yemunyunguya mu kiyungu nemugamba owaaye kize netegeezako kulaga nti bambi oli yafumba ng'amanyi nti naffe tulya obugere bw'enkoko tubulya obwenda n'emituka byonna n'afumbira wamu ye ebyoya yabijjako n'obuwenda n'abulongoosa bulungi n'abunaaza nga bwe banaaza obwenda bw'embuzi nabo n'abuteekamu bwe byonna n'afumbira wamu. Kaakati embeera eyo otandika okugamba okufuna ekifaananyi kiri nti omugole gwe twaleese kiki kino kyafumba naye ate tetwamunenya kubanga ye twate tumugambye ffe tetukola ki tetubirya kuba bo wano bakola ki babirya naye ngenda okuwulira with time mukwano gwange oyo
kugaye kati yetongola nafuna amakage nange ngensinga bere bwe tukuba omwana bw'okule waka otano kusoka nozimba akazigo wali wanga kukiriza kayumba ku lujjawo babbali b'olujja ogera okulaba nga Nazara tajja kukwatagana bulungi na mugole n'oweyongerayo kati n'olwekyo nti nno yes ye munnange twapangisa amaka gaffe naye ngenda okulaba nti ye ate kati ye efuuse family gwaleese omukyala kati nga nze ate nyina olwo kati mpulya sikyafiitinga nange nenoonya wengolaki wengenda okweyiiza naye ye kaŋŋamba ku ssaawa eno nti ye yatandika okubulya obwendo obwo n'obugere bubuwoma okusinga ensenene. Nina mukwano gwange tabeera wala naye awoomerwa obugere. Kati naye nga kiki nti ebintu ebyo e Uganda tosobola kubirya era mpozi ffe twalowoozanga nti bintu byabakyo balugwala be bali ebintu ebyo naye okimanyi twalinga abato twakolanga butita enkwale enjuba naye ng'osobogireete waka n'ogikongola era nga tubulira mugundi wabulya nabulya kakati gwe tojja kulemererwa siraba lwaki tolya bugere bwati naye kati embeera eyo okyusa embeera mu byokulya olw'okuba nti abantu b'obeera nabo kwega obutabakaluubiriza bo babwagala ate gwe tobwagala kugamba embeera ogirabiranga Uganda nti ono talya nnyama mwana balya ennyama kanolaba tata atalya ennyama alinga atandise okukaluubiriza ab'ewaka abatalya kituufu ate ndowooza nti ebintu ebikolebwa kivana ku mentality kubanga woba okizudde nti muganda waffe oyo eyaleeta omukyala tekyali kabe kasinge naawe lwakuba nti olina mentality nti nze nkuze sirya bugere akati olowooza ku bugere n'ebyenda kyokka oli ebyenda byaki byente oli ebyenda by'embuzi n'ebyendiga kitegedde akati n'obeeraawo nga kwegamba obwongo bwo just a change of that mindset bwe buzibu naye nga at the end of the day kiri kitaliibwa nze nakaluubirizibwa ngera bw'otasobola kukyusa yingini ya dizero ng'enywe petrol nze bwe buzibu bwe nafuna kubanga buli bwengezaako ga nti kawunye bulungi naye njasamanja nenkaluma omanye kati waliwo kugafa ate Abaganda tulinamu kali ako kwe bayita okwekanasa balaba batya kitegeera banaawulira batya kati ekintu ekyo olumu abantu abamu kitulemesezza olumu okukola ebintu ebibi twandyagadde okubikola naye banaalaba batya banaawulira batya ntuuka nti eyo Uganda ne mbagamba nti buno kati mbulya okitegeera kati kyekintuabali ebisaanyi wano era ebisaanyi naye kati nze engeri gyerimu olusese nze ndya amasinya gegaki katolaba e Uganda abamu bagezaako kiyita kibanga kyagala kufaanana nga kisokomi esese tulitumbula bibeera mu bibo kitumbula kino kiba kibo nga bwokyebe ekibo olusi bibeerako binazi mukitema nekigwa then kitandika kyandibadde ng'okuvunda mujjamu ebiwuka ebyo ebiwuka ebyo bigenda bigejja ne bisinga nekisala kisajja eno obunene kati abasese mubirya tubirya kulya n'amalusu ntaase n'okumira elusu naye kugamba nti ebintu bingi nnyo ebitukyusa waliwo abantu abamu abakyukwa olwa sente nekukyusa nekufuulira ddala ekintu ekirala nti wano abadde mwavu nga muntu mulamu talina tabbu n'olufuna ku sente naba nga takyalinyikako takyagambikako n'abantu abeewaabwe takyayagala kukola kubawuliza oyogedde kikulu nnyo ate nga eŋŋombo ey'okufuna sente n'okyuka omuntu abeeranga mugabi ng'alina omutima omugabi ne wabanga talina sente abeera mugabi kubanga embeera ne randi 10 nga ndi mugabi obanga olina obuzibu nja kufuwako obwabiri butere naye omuntu atali mugabi ebiseera ebisinga kati sente zibeeranga demon egezaako okuggyayo kikyoli
kyova olaba omuntu afuna ssente n'atabuka n'akyukira ddala omuntu gwatuulanga wano ne mwogera nga takyasobola naye kwebaza nnyo gwe okubeera mukwano gwange owannamaddala kubanga bw'ofuna ssente tonneerabira ekyo kiviira ddala wa gye wakulira mwe obanga wakulira wantu nga embeera simbi kugamba tewalaba kintu kipya nnyo kijja kukukyusa kuba ssente wakula weeziri motoka okuze weeziri kugamba otyano n'obeera nabyo si kintu kipya nti mu famire yammwe tekikola kikulu nnyo kyoyogedde ate kya ssente tekikyusa bannayuganda nga bali wano ne Uganda kiba kyusiza ddala nolaba omuntu nga yakyuse niwaba omukyalo takyayagala kgenda olwokuba yazimbye ku Kampala takyayagala kuwuliza byewaabwe mu kyalo bamugamba waali tulina okutereeza ennyumba y'ekika y'okukijja kibi nga ye tayagala kukola kumanya alabanga abamusumbuwa ssente kikemu ssente oba sitaani mwayito ssente zikyusa nnyo abantu abazifuna ne bebaziwa kikulu nnyo kubanga kakati waliwo abafuna ssente wano n'agamba nti kakati omanyi mwami Ndawula ngenda kusindikira ssente njagala ongulire ka ploti ontandikirewo omusingi mbeere nga nsitula ennyumba munaye ennyumba yange ey'obukadde